Wona osinzira okubeera ng'otulaba nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero nkubuuzako nti wasiibye otya afunye okusomozebwa nkusaasidde nnyo ofidde olwaza n'okusomozebwa okulala asootuka ku buwanguzi gwe nkuyozaayoza nnyina Ssentamu Mukasa Ssewandagi munnamateeka munnabyanfuna munnabyabufuzi mukugumbya ettaka mukugumbya obuwangwa munnabyafaayo ate era musomesa tugenda kwogera naye ebigambo olunaku olwaleero agenda sooka kubuuzeeko Ssentamu buuza abaana banyabo ne baseba abatulaba yonna gye musinziira mbalamusiza abafunye ebirungi mu bulungi mbeebalizaako Mukama Katonda nammwe abafunye ebizibu ebitali bimu basaasidde nnyo ngeri enjawulo njagala kutumirako mukwano gwange Sendawula ow'emukono kutumidde webale kutuwuliriza webale kutugoberera njala tutandikire wa President Museveni yadde ayogerako ne bannamawulire ng'asinziira Kisozi yagambye nti mu kalulu akawedde alina obukakafu nti aba NUP awe bamubba obululu akakadde kalamba bapulintinga obululu obwo n'ebirala bigwa mu kkowe eryo Katoli kyeyeebuuza nti gavumenti eri mu control banga opposition esobola pulintinga obululu n'ebukubbako bwetyo ate nga gye buvuddeko batulaga omusajja bamuyita Eric Mwesigwa nga bagamba nti opposition aba NUP bamuwamba ne bamukwata ne bamwokya paasi kati nga omuntu yeebuuza nti naye naabulirawa yaddamu n'alabika n'agamba ate baali bamukase bukasa okwogera ebigambo naye mu kusooka ebigambo bye ng'ali ne Felix Kulaije yayogera bw'atyo tutandike ku kya President Museveni bino byayogera ategeeza ki era kiki kyagezaako okuteekateeka Republic banyabo ne basebo tugenda ku nsonga eyo naye mmwe abadde batubuuza ebya Mathias Walukaga batubuuza ebya Mulyannyama twagala bakkirize nti ebya Mathias Walukaga twabikomeza ku level eyo tubirindire kooti ya Mande era twabagambye nti tulina kulinda kooti ya Mande njagala kikkaatiriza nga amanye ensonga zino Mathias Mulumba Walukaga okuddamu okumulabaku nga bamuzizza mu kibalo wajja kuba waliwo entegeragana gyatuuseeko mugambe ndi wano wajja kuba waliwo entegeragana gyatuuseeko nowe namunkekeera Walukaga okusinziira ku nze ku balo ajja kuddako by Monday okusinziira ku proof eziriwo ne kooti buli kimu bannamateeka bawayo buli kimu lindako katono njagala Ssewandagi tuve ku bya Walukaga lindako katono sebo tojja kumbuza bw'obeera ng'oyogera ku by'amawulire oba mu kugumu mawulire go kaakati sebo bino byendimu byange by'amateeka byenjogerako ndi mu kugumu byo kati bw'otandika ogamba okusinziira ku proof z'olina okusinziira ku bannamateeka waleese bannamateeka wano nalabyeko ne gundi era mulabye ne wali ngenda mubuuza yasoma mateeka ki Kansansubuga wa njagala kumanya emitwalo 7 ejja dola buli semester njagala kumanya gye yasomera amateeka Harvard kakati waba yasomera amateeka nga yagasomera Harvard yayitawo okugenda Harvard ndowooza Makerere oba IU ne Makerere kuliko university nagende Harvard kiki ekimugaana okupracticinga mu Uganda nga product ya Harvard simanyi ne Rubongo yata practicinga balina ekizibu ekirala kubanga entaputa yataputamu amateeka si ya Harvard tujja kukiraba nga mbadde nsaba busabe tugendeke wa President Museveni andi kati buli onsikawo ng'onsikawo busisirwa mpaka ng'onsikambula toyinza kunzijjawo nyina okuterako akasebo bw'onsikambulawo olempaka tosobola kunzijjawo kuba nkugambye nze kyeŋŋambye njagala kugamba kyemmanyi mu mateeka Mathias Mulumba Walukaga ojja kumulaba nga bamukomezaawo mu kalulu ng'alina entegeragana gyatuuseko n'abali mu gavumenti bwana batalina ntegeragana gyatuuseko n'abali mu gavumenti talina ngeri yonna gyayinza kudda ku kalulu naye njagala kutunulya President Museveni ebigambo bye si kyekyoka kyeyayogedde mu gundi eyo mu press conference eyo kubanga yatubuulidde n'otubuulira nti nawulira Kyagulanyi ng'agamba abantu nti abasirikale nina batono n'akubalira omuwendo gw'abasirikale n'agamba nti buli musirikale oyo gw'olaba tumuwa amasasi 10 12 Museveni kyataakubalidde yali badde akugamba nti essasi limu litta abantu 7 yali mulisobola okutta abantu 7 bwe baba nga bali mu layini ngaawo kati nga babeera mu mugundi linkuba nelivaamu nelikwata omulala kuba nelikuvaamu nelikwata akulya emabega nelimutta nelikwata n'omulala nelimutta abantu 7 lisobola ddala bulungi nnyo bakuba nelibatta naye ekyo tuzze tukibalabula bulijjo bino ebintu Museveni byayogera with impunity wanatagambwako ate Museveni tatiisatiisa abantu bangi bazze bakugamba abagala okukujingawaza nti Museveni atiisatiisa naye ffe ababaddeko ne Museveni tewaliwo kintu Museveni kyakoze nga takyogeranga asooka kyogera
bino byolaba byakola Obwakabaka bwa Buganda bajjeeko ettaka lyabwe banafuye bakole batya Buganda gimamire gijjeeko bino gikole otya. Museveni yabyogera myaka gya 6 ng'akyali na mulenzi muto. Katonda n'amala nkwasa ku buyinza bw'ati Abaganda abo balinda ng'akyali mulenzi muto. Bwe yagenda Luweero bo balowooza nti birya byogeza buto ne bamuwagira. Museveni fe basinze okunyigiriza mu mbeera zonna mu Buganda wano ye twamukola kiffe. Kati Museveni okuvaayo ayogere ebigambo manyi. Okay, tutandikira ku bino ebyogamba nti abantu temugenda ku bintu ku bigambo bya Kyagulanyi. Njagala kudda ku kiri kile ekyogenda ku bigambo bya Kyagulanyi njakiddako oluvannyuma. Njagala kudda kyoba otandikirako tugende ku kiri eri. Kati Museveni bw'agamba abantu nti temugendera ku bigambo bya Kyagulanyi kyayogera akitegeeza. Nakugambako wano abaana abo wabalabako mu kalulu ka Nalukoola. Nekugamba nti abaana abo babatendekera Kalamojja ne bavayo ne bagenda Nakasongola ne bavayo ne bamalira wano egindi Embuya waggulu ku lusozi gye bamalira. Abo abaana tebali trained kukuwa chai, tebali trained kusavinga mberenge, tebali trained ku asharinga bantu ku mbaga nti baliwo kwaniriza bagenyi ku mbaga. Bali trained kwambalagana na insurgency yonna enabaawo. Gwe mulimu gwabwe. Yasomaki baba training. Ate bambalagana nayo si kwambalagana nayo nga bakusiisiriza obanga bakusiiga ebizigo obanga bakuwa ku kyayi onyweko. Kwambalagana nayo nga bagisaanyaawo. Twabuulira abantu nti Tanzania abaana ba wano bagenda ne bakuba omuliro mu bajenezi b'e Tanzania. Nti era bwe babba akalulu mwekalakaase mukalwanire. Si ba wano bo bennyini beekumamu omuliro. Anti abaffe wano babeerawo nga babakati walaba Dogo Nelson batukubira enduulu ngaaga. No, omanyi gwe byolabanga ebitono byobufuzi binene. Bw'oba oyagala okulaba nti akantu katono nnyo akakowekowe kano bw'okakwata bw'oti n'okakuula ku liiso n'okatunulako bw'oti kati fenga abatalaba na bulungi mba sikalaba osokateka galubindi naye kasuule mu liiso bw'obba jejja kutabuka toyinza kutunula ne so tegwako kati eno nga kakugudde ku liiso awo kojja tetuyinza kugenda mu maaso nasso naye ng'okalaba nga atekano mu byobufuzi ebintu by'olabanga ebitono bikulu nnyo, ebintu by'olabanga ebitaliiwo bye bibeerawo, ebintu by'olabanga ebitali bituufu bye biba ebituufu. Babikola babigenderedde okukulaga nti si bituufu, kati obwongo bwo ne busiriwala nti si bituufu naye nga biki bituufu. Mama Museveni akugamba nti temugendera ku bigambo bya Kyagulanyi. Naye nkulaze nti mu myaka gy'enkaaga bino ebiriwo olwalula byogera. Twali ku Square nga batongoza ssemateeka mu 9 nze naliwo. Wangamba leo kubiye suit kaunda eya green kifaananyi nja kikulaga bonobo kyagala nja kikuwaawo kiraga abantu suit yange yali nkubiya green ame green nga gye nkubye nga wendi nali ntaddeko ne tayi nga ya bivavava nayo nga gye nsibyewo awo wennyini Constitutional Square nga bagituma Constitutional Square naliwo. Museveni n'agamba nti bitamusanyusiza mu ssemateeka bibiri byokka okukyusa erinnya ly'amajeege okugajja ku NRA ne bagafuula UPDF n'okugira gavumenti ne bagima obuyinza ku ttaka. Abantu babitwala ng'ebyokusaaga era ne balowooza nti Museveni era n'endulu baakuba n'engalo twakuba endulu ez'oluleekereeke. Constitution yonna yagisiima eyakolebwa naye ebintu bibiri byatakanya naye nga badelegeti ba DP mu Constitution eyo tebaateekako mukono, beekalakaasa n'okufuluma ne bafuluma era naawe tebaaliwo nga bagamba nti mbi nnyo nnyo etakolanga ki etalabwangako mu 9 mwezi okuva 9 okutuuka kati sije emyaka 3 9 paka kati emyaka 3 oluvannyuma lw'emyaka 3 mu Constitution mulimu section emu yokka Mama Museveni gy'atanakyusa naye nga teyasiima ebintu bibiri byokka bwe biti ebirala byonna byamusanyusa. Ettaka okuliwa obutaliwa gavumenti n'okukyusa erinnya ly'amajeege ebyo naye obuwaayiro bwonna section emu yokka Museveni gy'atanakyusa efa ku bafuzi ab'ensikirano ate yagikagikoleraku amateeka agawera nga 5. kitegeeza mu Constitution takwatangamu
naye ate ebbali alina amateeka nga 6 gakoze ku bafuzi ab'ensikirano. Ondaba byenzi wano nga nyambadde obuntu bwange obwa Buganda. Bwe ntandika okwogera ku by'obufuzi omuntu asobola okusinziira awo senga naye ekifo kyonna Emmengo n'akwata Kabaka n'amuvunaana olw'ebigambo byange byenkoze eki by'oba oyogedde byemba njogedde oyo Museveni. Okuva olwo mu 95 emyaka 3 down the road UPDF terina musirikale ya dogo. UPDF erina bidduka motoka bakyali mu NRA. Bonna abasirikale boolaba balina ennamba zaabwe zitandika na RA, officers ziri RO. UPDF terina musirikale ya dogo. Etteeka ku ttaka amateeka ge yakateekawo ku ttaka yakakola ennongosereza mu tteeka lita kuva 98 yakakolamu ennongosereza ezisukka 5. Museveni talina kigambo kyayogera ng'asaaga. Kati bino era najja luno nkugamba nendiwakanya negwama nti omuntu bw'atandika okulimba nti tuli bangi okusingako ku baana abasajja okusinga ab'amagye abalina ebyokulwanyisa abaakulimba. Kati njagala okkirize nti wakirabyeko olunaku lwajjo Kyagulanyi abadde Soloti si gye yabadde baggaddeyo ebimotoka ne bamugaana okugenda mu wooteeri yasuze mu kkubo webamulese. Abantu be yabadde nabo mu konvoyi babadde basinga abasirikale obungi emirundi ng'etaano naye tebalemesezza bali kubagaana balemesezza abasirikale okuyitawo. Ndowooza bayagadde kuuma mirembe. Kyagulanyi tewamulabyeko ng'akaaba namulabye tebamukubye tiyagasi mu kamotoka ke si kamotoka eyo motoka bamukubye tiyagasi mu motoka ye luli tewamulabako nga avaayo ng'akaaba ng'agamba nti buli omu agumye munne. Wano we batomera sente zawali yali mukalukali akagamba akogere batomera sente zanga bagenze erubaga ku ddwaliro okitunulidde. Kakati bwe babanga ne mu mbeera eno jo ku trailu yaabwe kwabaddeko CNN Cable News Network ng'ekwata live ebintu byonna byabadde bigenda mu maaso byabadde bigenda live ku CNN. Kyabalobedde omukuba siro yakabya amaziga teyakabirwa kuba bakubye tiyagasi mu motoka nga talina wasobola kusiza. Siro basinze omukolako ebikolobero ne luli waliwo wootero bayalirira era nabo bamukolako ebikolobero naye nga bo babadde bangi nga bakubisa mu basirikale emirundi egi 5. Embeere abasirikale bano batono nga tukkaanya n'abasirikale fe abavuganya mu gavumenti batono nga tukkaanya. Wabaddewo olukuŋŋaana ndowooza Saalabireete yalutegese mulabye ng'ayogera ne Male Mabirizi n'abalala badde boogera era omwana asaze akantu n'akateeka ku Facebook agambye nti Saalabireete wanjawulo mu bonna. Saalabireete si wanjawulo. Ffe ffenna ebigambo Saalabireete byayogera ku magye okujja mu kulonda tuli banjawulo era tubiwakanya. Naye ekizibu kiri eki era ekizibu kya National Unity Platform. National Unity Platform yo yalowooza nti tewaliwo muntu mulala yenna asobola kubeera mu opposition nga si wa National Unity Platform. Yayagala monopolizing era bo ne batuuka ne ku level ekugamba nti bo si eyabwe si opposition eyabwe revolution. Ne bagamba ffe nti tubadde ne Museveni emyaka 2 mu 5 nga tumusiisiriza busiisiriza mbu nga tuli mu opposition eguumaaza bannayuganda bo ebyabwe bya ddala. Kati oli ne bwe kimuluma n'alaba ng'ennaku emunyize tayinza kuvaayo okukyogerako kubanga bw'ovaayo okukyogerako nga bano bagamba tokyogerako twala ekyokulabirako. Medad Lubega Sseggona ennaku ezo 2-3 emabega yakwata ekifaananyi kya Kyagulanyi n'atambula nakyo mulaale ye ng'era bw'ayogera nga bw'asabira Kyagulanyi ki akalulu. Bonna abali ku social media betumanyi obulungi nti abo bakolera Kyagulanyi balumbuye bano ba ASP Asiime baani bonna Sseggona bamuvumye nga bagamba lwaki era nga bamugamba taddamu kweripa ku Kyagulanyi. Ekimweripya ku Kyagulanyi amweripako lwakubanga alabye nti yensonga yokka esobola omuwanguza. Kati Medad bwe yazzeeko olwazzeeko nannyonnyola ebintu bye byonna byazaakola bukyanga batandika National Unity Platform oba okuva mu People Power okutuuka we bamufulumiza sinnaba kubalabanga baddamu. Kati embeera eyo
ate abantu beerabira tuzze tuginnyonnyola kankubulyeko kojja wange. Twatandika n'omusajja baali bamuyita Stephen Besweri Akabwayi. Ffe abaaliwo ne tuvuma Stephen Besweri Akabwayi ne tugamba nti Akabwayi mubi nnyo era kyatukoze kirala ne bamuggyawo ne bayita Alhaji Azizi Kasujja. Bwe bayita Alhaji Azizi Kasujja ne tuvuma Kasujja Mukama Katonda nga ate olwo Stephen Besweri Akabwayi nga yali mulungiko kusinga ani Kasujja. Ne Kasujja yawandiikako ebbaluwa eziwera 5 era ne musango gwa Besigye ogwa 2021 ebbaluwa ezo baazirifaalingako baaziteekamu nga mpandike ng'agamba amagye gave mu kulonda. Era ojjukira ne yali Nobert Mao. Nobert Mao yali avuganya Betty Bigombe nga minisita wa Museveni. Azizi Kasujja n'ayimiriza okulonda okwo. Ne balangirira Nobert Mao ku buwanguzi nga n'akalulu tekabaddeewo kubanga amagye gaakakola ki gaali gakayingiddemu. Ne tunenya nnyo Azizi Kasujja. Bwe wava Azizi Kasujja ne bayita Kiggundu. Nkubuulira nti twasooka na Stephen Besweri Akabwayi bwe baleeta Azizi Kasujja tugamba nti ate Akabwayi yali mulungi. Ne bajjawo Kasujja ne bata Kiggundu. Kiggundu bye yatuuka tugamba nti ate Kasujja yali mulungi. Kati ne bajjawo Kiggundu ne bayita Sibi Abakama. Kati ate tugamba nti ate waakiriko Kiggundu. Kitegeeza ki nti buli gye tulaga weeyongera kuba wabi si walungi nga twetaaga collective effort. Ekyo kyoyogerako nti amagye matono ng'ogawadde spread nti ku ssaawa emu kijja kubanga bwakiraba mu Buganda ekya 28-29 nti bwe bagamba nti okwekalakaasa e Buganda ng'erubaga wabaayo okwekalakaasa emaganjo gyekuli ekayunga gyekuli emasaka gyekuli esembabule gyekuli essese gyekuli awo oba ogasitrekinze oyinza okugasobola. Naye ng'okwekalakaasa kugenda kubeera Buganda wokka ng'ate kujja kubeera Kampala wokka. You cannot outnumber the army. Era oba weerimba bw'otugamba nti amagye matono abaana baffe oba oyagala kubassa nakubuulira ekirala ne nkugamba nti Uganda erina amagye Central African Republic, erina amagye Congo, erina amagye Djibouti, erina amagye Tanzania, erina amagye Burundi, erina amagye Somalia, erina amagye Ethiopia, erina amagye mu nsi eziweranga 7 Sudan gyegali ne South Sudan. Bwe tuba tulina amagye mu nsi eziweranga 7 gweotubuudiisa otya n'otugamba nti amagye ge tulina matono nnyo. Kati Museveni yakugambye nti buli musirikale alina amasasi 10 mwaga. Abasirikale boolaba abo be bantu abasinga okuba abasiru abatalinaamu magezi, abatalinaamu bwongo, abatategeera. Nkuwa ekyokulabirako gw'oli w'amawulire. Abakyala b'abasirikale ba poliisi mu Barracks Ensambya baavaayo ne beekalakaasa olw'embeera embi eyali mu Barracks, nga Barracks zikyuma, ng'obuyumba butonya. Baatulaganako omukazi yali agenza okukyalira muganzi owa poliisi ng'akayumba wansi kajjudde amazzi. Abasirikale abakyala ne bakazi baabwe ne bavaayo ne beekalakaasa bawakanye embeera embi n'abasajja gye bakola ki gye babeeramu. Abasajja bennyini be baaduumira ne bagenda mu Barracks ne bakuba bakazi baabwe emigo ne tiya gaasi. Kitegeeza nayo tebasobola kuleka ababamu amagezi baba ku mulimu. Naawe ddala ng'osula mu mazzi ago nga bw'ogalaba ate bakuduumira okujja okube mukazi wo naawe n'ojja omukube nga yeekalakaasa olw'embeera ey'embi. Abasirikale bawulira ekigambo eki. Kasita Afanda agamba tuva wano Lubaga tugenda Maganjo. Buli muntu yenna gwe tusanga mu kkubo waakufa. Ne bw'asanga taata we afa. Kasita kibanga kyekiyisiddwa nti buli gwe tusanga mu kkubo waakufa ne bw'asanga taata we afa. So kati omusajja agambye nti balina buli omu mu magazini yanamu amasasi 12. Kyataakugambye nti erimu lisobola okutta abantu 7. Kati wabanga buli omu alinamu amasasi 12 awo babadde awo nga bakuba Kyagulanyi bale babakubiza mbooko bubooko. Kyagulanyi ng'atambula ne bamukwata ne bamunyiga ne bamuzaayo emabega. Olowooza Museveni wabalagira nti buli kimu kikole. Kati walabye
n'ekiwandiiko ekiraga oba munnamawulire okimanyi gundi yaleese prisons yafulumiza press release ng'egamba nti evudde mu egenze ku standby class 1 yebetye standby security kasonji taka ku standby class 1 n'akanyonyi kayinza okuyitawo ne bakakuba essasi kitegeeza abaneetooloolera ku bagita ku prison yonna ne bakuwekengera lisobola okukulya terisobola busobozi lijja kulya standby class 1 standby class 1 eba mbeera mbi ddala nga gwe beekengera yenna bisobola okumulya ebiragiro ebibaawo awo biba byaku kuba anene ate tetusagenda mweyombera mu Uganda abantu bate batulira Samia Suluhu e Tanzania ne bamulabanga mukazi era ne balowooza nti tasobola talina kyasobola bwe yatuula mu ntebe eri bye yakola Tanzania wabiraba yawangudde akalunga mu byafaayo bya Tanzania teriyo president yali akawangudde n'ebitundu percentage nnene 97.7 9.8% ab'opposition nga bafunye obululu obwo ne bagamba nti tajja kulayira n'alayira ne bayingira ku nguudo nendowooza bubawudde mu nnaku ezi ssaawa 7 mwezi ne bafa 7 bafudde abantu 7 naye ate ne bajjayo ne bazuulayo entaana mass grave ng'erimu emirambo 10,000 era entaana bwetu bagizuulako mu kwekalakasa kw'e Tanzania okw'abaana abavubuka I mean okw'e Kenya after sometimes bazuula entaana ng'erimu emirambo miyitirivu naye bw'obeera eyo ng'owuliriza bakubulya nti okwekalakasa okwo bwe kuba kulemye abajja okukukakkanya bavaawa ebiri mu nkuubo ebiri mu mbu nabyo sibimanyi oli mutuufu kubanga gwe ng'ow'amawulire otiira ddala nnyo okusiba naye kola okunoonyerezaako omanye ebiri mu nkuubo bigamba nti abajja okukakkanya okwekalakasa okwo bavaawa ogende obuuze nti Abamerika Somalia batta Abamerika ne babasiba ne ku mmotoka ne babawalula ne babookya n'ennyama babalye nga buli nsi yonna tesobola kugenda Somalia omanyi yaginyayo Somalia nga abasajja bawambye ensi yonna bagimazeeko nga wasigaddewo kasaawe kokka teyali UPDF teyagwayo Somalia kati okyawulira nti baali sapaabo balina we bakubye balina we bakoze batye Somalia kati kirogezako tegeeza njagala kukkaanya ne Museveni mu bigambo bye biri byalabudde nga nkikwanaganya gye nasookedde nti Museveni tasaaga Museveni byanaakola abyogeraawo yeefuula omusiru n'abyogeraawo mu kusaagasaaga ne bibaawo yagambye mukaka naye tewali agenda tabula Uganda fe abalabye Museveni ng'ajja mu nsiko n'alayira wali ku palamenti Wambuzi ng'amulayiza n'emyaka gy'amazewo nga yeesimbawo era ku mulundi guno by the way kankubuulire tuyinza okuwaako credit abasirikale bulijjo tugenda otuuka mu nnaku zino tebulayo kati ennaku nga 2 tubala 2 okulonda kutuuke tugenda otuuka mu nnaku zino ng'abantu baffe abaakafa bakunukkiriza 100 bakafa nga bafiiridde mu campaign nga bakunukkiriza 100 bali abaffe Kampala zaali December ki November mmeka 2 November 2 twali mu kalulu 2 twali tulire mu campaign era November 18 19 2 November 18 19 2 twafiira abantu abataka wansi wa 10 mu nnaku ezezi katuli mu December 10 mmeka leero si 18 si 19 leero 19 mwezi mulambo okuva kuli baliko baafiira tetunnafiisa abantu bawera 100 n'abali mu makomera tebannawerayo 100 nga baba bakwatidde mu campaign kati tufe tulina kufiisa na kukwatibwa mu makomera ye Museveni bukyanga tutandika okulonda okuva mu 9 mu 6 lwaki ateekawo akalulu nakugamba nti Museveni tateekawo kalulu okawangule Museveni ateekawo akalulu to justify okubeera kwe mu buyinza he is continuing to stay in office for the next 5 years akikolenga Gaddafi abeerewo nga tewali kalulu Museveni
yenna kyemalira gwe bayita smart dictator. Ali smart emirimu gye nkola aba n'ekintu kyekyayagala nti palamenti eyo enzigirewo ebisanja term limits. N'akwata emiliyoni zezi n'azibawa ne bajjawo term limits. Gwe n'ogamba nti palamenti ye yazigyewo si ye, naye nga Museveni yakoze eki? Palamenti eyo n'agamba nti ejja kujjawo ne age limit, n'akwata miliyoni 29 n'azibawa, n'alagira ne Rebecca alikutwala Kadaga nti bano bagenda okujja bakuba abaka ba palamenti. Rebecca alikutwala Kadaga n'akuba akasimu ingira mu palamenti ne bakuba abaka ba palamenti nga bonobononya Museveni wona kubayisa abasirikale okuba abantu mu palamenti nga Museveni tolinawo omusanga. Etteeka ly'emmwanyi, etteeka ly'emmwanyi erya UPDF ne speaker ne batuuka n'omwaza, ne speaker ne bamwaza, kitegeeza palamenti tagicontrolling. N'osanga n'omubaka owammwe simanyi Kibedi Nseegumire nga wammwe wa mu Buganda mwe abalima emmwanyi n'ayimirira ku floor ya palamenti. Yayimirira ku floor n'agenda wa President Museveni yabayita mu State House n'annyonnyola lwaki etteeka lisaanye okuba nga bwe liri. Ku floor tasobola yimirira. Kati mwami Museveni oba omuvunaana ku by'etteeka ly'emmwanyi olinawo omusanga. Ke kali ke wangamba nti gavumenti embi ekola etteeka ebbi neefuga abantu bubi ng'ebagamba amateeka yo googera. Si lyokka etteeka erikyasembyeyo okuyita UPDF amendment bill. Bamendinga etteeka lya UPDF lyonna. CDF ne bamuwa obuyinza. CDF ne bamuwa obuyinza obusobola omuyamba okutaking over government. N'okuyita security agencies zonna private n'eza government. Era na bino byabadde ayogera tebiri mu mateeka n'etteeka eryo mwasinzidde okwogera ebyo byabadde ayogera. Andi asobola okituukiriza bulungi. Naye ani amuwa obuyinza obwo? Walabayo Museveni mu palamenti? Si Joel Ssenyonyi leader of opposition yafuluma nga Meja Lubega Sseggona mukwano gwaffe ow'ekira Ssemujju Ibrahim Nganda n'omuvubuka Nnyeko. Nnyeko yaliko Ssebo kubaali mu Minority Report Ssebo eyabasatu Minority Report yali Nnyeko yali Sseggona yali gundi oyo Ssemujju Ibrahim Nganda n'omubaka oli atera okuva mu Eastern ayogera ennyo aliwa Jonathan yabaka wokubiri Mutesa mulungi wa UPC wokubiri abo nga bamaze okuteekateeka Minority Report yaabwe nga bakkiriza nti ku floor ya parliament tebayinza kulemesa tteeka eryo kukola ki kuyita naye basobola osuuza obuwaayi kabalira bise buli muntu yenna ategere ekibi ekiri mu tteeka eryo n'obuwaayiro obutonotono obusoboka okusuula babusuuze. Joel Ssenyonyi yayimirira mu parliament yakola atyo, yabagamba tufulume, teyakkiriza na debate kubaawo gyamanya womanyi nti wetuwangula kubanga ye gundi yabasuuzaamu konsereko n'abasuuzaayo ng'asigadde bwomu ng'alwana Wanumanizi Army. Bwebanga Wanumanizi Army yasobola okubaako obuwaayiro bubiri bwesuuza kati olumu bakubaayo nga singa ne Minority Report baali bagisomye kyandibadde kya tabbu. Kati era nakyo oyinza okunenya Museveni n'ogamba nti Museveni yeyayisize etteeka okuzaawo kooti maaso. Oyo gwe bayita Museveni omuyeekera nti bwe yabeeranga mu nsiko ng'ayambala yunifoomu y'amagye g'Obote n'ajja n'atigomya abantu n'adduka n'amala abayeekera ne bajja nti bazze okutaasana. Kigamba abantu nti gwe mbuulirayo olunaku olwo ku kyalo gy'omanyi ng'abakyoli bwe bajja okubba abantu ku kyalo nga babatigomya baasisinkana n'abayeekera omu ku omu ne gaaka. Era abakyoli bamalanga kutubba ne badduka baba babulirayo eri ne bannaffe abayeekera ne bafuduka mu kibira baliwa ne batulisa lusasi mu bbanga awo patapata naye nga bali bakoze eki nga bali bagenze. Oyo ye muyeekera Museveni. Kakati Museveni ate ye buli kyakola Museveni akuteekateeka either ye yennyini oba ng'ayita mu balaluube. Walabe musirikale wa poliisi yabadde mu studio za gundi oba za Radio Simba nabano bamuva wala n'agamba nti gwagamba nti ogenda kulemera ku polling station weekalakaase nga tekajje jangu ng'omaze okulaama. Ine kati omusirikale wa poliisi lwaki ayogera ebigambo bwe biti? Walabye bamukwata bamusibe nga mbalaba bano balaba aba UPDF akwata omuzira n'atandika campaigningira mu lukungaana lwa Saalabireete lwe yabadde akubye. Malema Birizi yabadde ayogera ne Saalabireete
n'amubulya ebigambo byenkyajjukira obulungi yamugambye nti sala bireeto bamukyamu bw'otugamba nti tujja genda mu ICC tuwawaabire bano n'agamba nti ICC erina akawaayiro mu nkola yaayo nti nga tonnajja wano waffe sooka omale okozesa enkola zonna eziri ewammwe zibe nga ziweddeyo ojje ewaabwe nga last resort n'akugamba nti wane waffe ennyingo mu ssemateeka ekugamba nti omuntu yenna ng'onyigiriziddwa oli waddembe okugenda mu kkooti n'amugamba nti okke mubeera wano ne mwogera ku Peter Erweru nga bwe yatta abantu e Kasese kummwe mwenna abali wano ani yali amugguddeko omusango nti tewali n'agamba nti kakati tosobola kugenda mu ICC kutwala Peter Erweru nga wano tonabazikozesa sooka omugguleko wano omusango n'agamba nti n'omusango gwe bw'ogumuggulako nga guli criminal n'ogumuggulako DPP n'ajja n'aguwamba n'agimuggyako bagiyita nole prosecute n'amuggyako emisango eyo ekozesebwa ng'obujulizi eri ng'ogamba nti eno gavumenti teri willing kuwozesa bano kubanga bwe twabateeka mu kkooti yawamba emisango n'abaggyako emisango kati awo wali obuzibu bonna National Unity Platform yebuleeta ne Kyagulanyi olw'enkola yaayo eyava mu kulwanyisa Nakyemalira ave mu buyinza n'egenda mu kulwanira ebifo nti awo wali Ssemuju twetaagawo owaffe ne bakwata omuvubuka ne bamujja gye bamugje nga talina na bwenkana nabadde ntunulira ku lisiti gye baafulumiza ey'amawulire ne ntunula abantu 10 abasooka waggulu 10 abasooka waggulu kubona tekuliko National Unity Platform gwetalwanyisa okujjako Joel Ssenyonyi Muwanga Kivumbi yabadde mu basooka ne Muwanga Kivumbi ne Aisha Kabanda yadde mbasooka mwali mu basooka komiti yabadde mwali nawe yabadde nga wansi nsaawo naye abasigadde bonna buli atali mu national gwetalwanyisa yo yali mu National Unity Platform buli atali mu National Unity Platform nga ali ku lisiti eyo bamulwanyisa kati eyo embeera etulema okuba ne collective effort erwana kino kiri kyenkugambye nti bano abasirikale osobola overstretchinga nga wajja kuba okwekalakaasa Emmengo wabe kwekalakaasa e Kasese wabe kwekalakaasa eggulu wabe kwekalakaasa e Kalamojja wabe kwekalakaasa e Kalangala wabe kwekalakaasa Embalala wabe kwekalakaasa Entungamu wabeera okwekalakaasa Isingiro wabeera okwekalakaasa e Bushenyi awo basobola nakugamba lwetwagenda ne kwezi wano nga tugenda e Bushenyi nenkugamba nti okuva eryantonde okudda eri saalabawo musirikale n'ogwo akutte mundu yadde ayambadde uniform abakuuma emirembe mu kitundu tebaliiyo eri omusirikale bamukuba n'oluyi n'atabaddiza wane waffe oli yeetaaga kuteeka butesi kyambalo kyamagye ku muto gwa ntebe n'akola buli kyayagala kati oli yeetaaga kuvuga motoka eriko DF talina bone batrafiki bwagoberera avuga wanuwe wane waffe oli yeetaaga kuteekamu obugombe bwa security babuteeka katala kamyufu kabbulu n'abuteekaawo maaso n'alyoka akuba engombe nga bw'ayagala abasirikale bagoba n'abantu ku kkubo muve ku kkubo ekyo kya bulabe embeera eyo toyinza kulwana nayo nga gwe Kyagulanyi olwana wekanga omu civil society activist Saala Bireete yeyeke yayogedde ku bikolobero amagye ga UPDF bye gakola ku Kyagulanyi gye bamukubira emiggo tojja kuwulira Mabirizi ye Mabirizi ono yeesimbyewo Mabirizi tojja muwulira ng'abyogerako tojja kuwulira Nathan Nandala Mafaabi ng'abyogerako Nathan Nandala Mafaabi ajja byogerako bwe banaamukuba bwe banaaba nga tebannamukuba nga ajja byogerako buli mbuzi ku nkondo tajja kubyogerako tojja kuwulira Mpuuga ng'abyogerako so nga Mpuuga senga tuba nga ffena tulina eddoboozi limu Sewandagi bw'entulano nga kyenja okwogerako Mpuuga bw'atuula wali kyajja okwogerako Kasibante bw'abeera wali kyajja okwogerako Ssemuju Ibrahim Nganda bw'abeera wali kyajja okwogerako tusobola okumalako nebyo tebikyasoboka kati kiki ekisoboka njagala tunuulire Kizza Besigye ebyo biganye we baamukubira ne bamumenya n'omukono
ng'atambula ne mu wheelchair. Ffenna twayogeranga eddoboozi eri. Ffenna twayogeranga eddoboozi eri. Kati ebyo biba bigaanye tuba tugenda kukola ki? Kyagulanyi kyalina okukola ku ssaawa eno ekisingayo okuba eky'amaanyi ennyo ate nga kibi. Abamulinaanya abeenoonyeza ebifo tebajja kukkaanya nakyo kubanga Kyagulanyi bw'agamba nti avudde ku kalulu tebaba tebajja kubalonda. Bino bawudde Muwanga Kivumbi adongwa mbu omuntu yenna anaagenda ku ballot paper n'alonda Kyagulanyi waggulu wansi n'atalonda wa National Unity Platform ojja kuba musiru akola ki? Asembayo. Naye ng'ebyo tetubitegedde ne Lutamaguzi yatugambako nti anaavuganya mu kalulu kano ajja kuba omusiro w'ekyasa kiruwa. Ugwe wenyini wangamba nti ak'omuntu ak'omuntu si kante yakabajjo nti mmonere bweneeka akyukakyuka kyabulabe nnyo okukyusakyusa. Kati ebyo byonna obyogedde unity egaanye kiki ekisobola okukolebwa mummwe ab'opposition? Tukyasobola okukkaanya cessation of hostilities. Kyagulanyi yekka kati yalina ekisumuluzo ekisobola okutebenkeza embeera eno. Kyagulanyi we tuli olwalo yasinga obuwanvu mu bantu bonna abayimiridde. Bw'aba ayagala okuwuliziganya n'abamwetoolodde alina kukutama wansi nakkakkana gye bali n'awuliziganya nabo. Kyagulanyi toyinza kukeera ku makya nga wabaddewo hostility e Mengo n'Obwakabaka bwa Buganda abantu nga bavuma. Nalabye omwana alese akatambi simanyi Saddamani Makebe yavuma nnyo Katikkiro agagambo gese nali sijuulidde nako omwana akalese akatambi nekalaniita n'okutya nali nakalabako dda baakazizza nga Saddamani Makebe afunye ebizibu ennaku zino. Omuvubuka nga yakakola ku TikTok ye n'amulabula n'amugamba okujjako nga weetonze ebikyajja bingi nnyo kati akakomezaawo okumujjukiza byeyamugamba. Abantu ng'abo bw'abanga Kyagulanyi tasobola kubakomako kyabulabe twala ekyokulabirako. Kyagulanyi ffenna twamulabye yagenze Mengo ewa Katikkiro era mu bigambo byabadde ayogera ne Katikkiro yabadde ayogera ddala kumpi ebigambo byennyini ebiri mu luyimba luli lweyimba Katikkiro Mayiga kubanga yamugambye ninkomezaawo olutabaalo bwe nagenda e Busoga bantuuma bwe bati bwe nagenda egindi bantuuma bwe bati ebiri mu luyimba byabadde ayogera Kazindaalo bw'oneetegereza. Ne tuvaawo Katikkiro n'ayogera ebigambo bye nga birungi nnyo n'asanyuka ne tulowooza nti kati hostility ebadde wakati wa National Unity Platform n'Obwakabaka bwa Buganda ekoze eki eweddewo tugenda kutambula. Bwagenze okukya ku makya nga Lumbuye atudde ku seeti n'amatuuge ng'akanudde amaaso ng'agamba nga Mayiga bw'agamba Ssemuju bw'agamba Mpuuga bw'agamba Sseggona bonna baamenyanga betuka Unity Platform bwekanyana nabo nti balina oluko olutta Kyagulanyi. Ebya Lumbuye biveeko. Lumbuye talina ssemu struggle. Kojja wange nkugambye nti byoyita ebitono mu struggle bya makulu. Bwe muba mwekwese mu ambush bwe muti okola obukolozi kusobola okuvaako abalwanyi bonna boyina bo mu ambush okufa ne baggwawo. Omwaso obwasi gumube nene okuggulawo obuguzi seefu y'emmundu nga wagenze Mwandaki nga togigudde n'onyiga bw'oti akapesa kono kataka kubanga erina gundi bbiri egala kataka ekyo kyokka kisobola okuviirako mu mwenna abali Mwandaki okukola ki? Okufa ng'omulaba ayitawo mwagala gwere mwambushi mumukube gwe n'oggulawo akabaati. Tudde wa President Museveni ono kati bw'omala otunula embeera eyo Kyagulanyi gwe kikakatako okudda eri banne. Ekisooka asooka asiba embwaze. Bw'anaasiba embwaze teetaaga zisiba nanjegere. Kigambo eki Lumbuye anayogera ebigambo nga bwe yabogedde ku Katikkiro n'ovaayo ne statement n'ogamba nti ebigambo ebyo Lumbuye bye yabyogedde nga ye Lumbuye si bigambo byaffe nga National Unity Platform. Ebyo bibye nga ye ffe tetwabitutte kuba ffe twagenze ewa Katikkiro era tukkiriza nti Katikkiro talina kigendera kyonna kutta Kyagulanyi. Lumbuye omusazeeko kubanga Lumbuye sina mulonzi si mulonzi wano. Naye gwe bw'omunyoma kyegambye kiri Lumbuye waba atudde ku seeti ye olumu ngendako nenkeberako aba n'abantu 8. Kojja wange tubeera wano ntukola akantu kaffe kano ne kakwata abantu 1,1000
akamu ne kakwata 10,000 akamu ne kakwata 12,000 naye kasakaweza 10,000 otandikirawo okujaguza ntiwayi katambudde mu ssaawa 3 abakalabye 10,000 lumbuye abeera ku seeti ng'alinako abantu 8 nga kwe bali balaba byayogera ebyo byekisiru tuteeka omudinawunsinga kati bwe tuvaayo njagala odde ku kintu ekyokubiri kyongamba ekyamaami Museveni yatugambye bamubba akaluluke njagala odde muweetegereze Kyagulanyi bw'atwala omusango mu kkooti baloyazi be Sseggona ne banne bwe baali baliidinga baateekayo petition in the answer to the petition baloyazi ba mwami Museveni ne Attorney General eyo ensonga teriimu era tebagyogerako wonna wantu wonna nti Museveni nti n'aba National Unity Platform babba obuki obululu bwaffe tebakyogera wabula Bakyagulanyi bamala kujjayo omusango ne bagamba nga bamaze okulaba nti tebalinaayo justice ne bagujja okikkirizibwa mu mateeka lwakuba nti ate ffe abanoonya president si kyatukola bubi katola omusango gwa Walukaga gwe yatte mu kkooti ene ya ewa Gundi ewa Kinobe tagenda kujjayo kyayagala naye kati namala gusikayo essaawa eno n'agamba nti ngujjeeyo mu mateeka aba ne kyatufiiriza kubanga verdict ya Kinobe erina byegenda okunnyonnyola n'okwogera nga byongera either nga biteeka essuubi mu baweerera abaana baabwe oba nga libajjamu essuubi nga binyweza akakiiko k'ebyokulonda oba nga bikanafuya nga binyweza National Council olwegambye nti bijja kuba binafuya National Council. President Museveni akyali mu control babanga basobola oprinting obululu ne babukukusa ne babuteeka mu box abo opposition. Kino njagala kikugamba obenga okimanyi era oba okitegeera kinjagala okutuusaako wano wentwala lwakuba olaba ng'obudde bwo buggwayo. Mwami Museveni amanyi bulungi nnyo nti aba opposition tebamubba. Ekyakimanyi ki ekimwogeza ebigambo ebyo? Wabula Museveni akuteekateeka ku Bululu National Unity Platform akuteekerateekera ebigenda okuva mu kalulu akaddako. Eno project Buganda for Museveni tejja kwewuunyisa nga balangiridde omuntu nti owa NRM awangudde Kampala Central, nga balangiridde nti wa NRM awangudde Nakawa, nga balangiridde nti wa NRM awangudde Nansana Municipality. Buli constituency kati gyolabamu obuvuyo, buli gyolabamu obuvuyo neya Sseggona busobola okya ku makya nga katutte ne balangirira Kiyimba nti ye muwanguzi w'akalulu ako. Mitena district nga n'abako bakatutte. Naye nga bino Gundi yakuteekateeka dda. Lwalukaga yennyini bwe yali kufa kwa kitaawe yagamba nti ababande tanvuganye Sseggona baagala nze ngwe ne Sseggona agwe tuve mu by'obufuzi. Era bwe kigenda okuba enkya ku Mande Walukaga omusumali ogusembayo Kinobe agukomerera mu keesi ye, oyo Walukaga aveeko, tusigaze Sseggona ne Sseggona bawalukaga bano bakozesa amaanyi gaabwe naye bamukomereremu omusumali ogukola ki ogusemba nga balowooza baleeta magoola ate baleete munvaneeza. Buli constituency gyolaba biriko contention z'endaba eziyinza okusavaivinga zikyali ezi eya Bedi Bwanika n'eya Mpuuga. Ezo ze Masaka tuli kuzawana e Kampala. Ezo zendaba ziyinza okusavaivinga mu Keyosa eno. Zino zonna ezisigadde mu Keyosa eno NRM esobola zitwala. Kati Museveni akuteekateeka. Era bw'amala okugamba nti bamubba obululu miliyoni ezi, ndi yatugamba miliyoni okusooka. Kye yatandikirako nti bamubba akalu emiliyoni emu. Kati bw'ava kumubba akalu emiliyoni emu ne baleeta obululu ne babutya. Kati akugambye nti bamubba miliyoni 2. Kati buli omubuuza nti bamubba batya. Museveni kye yabadde avuddeyo yabadde avaayo kukaatiriza kiri kyakugamba nti bamubba, era ku luno yabadde annyonnyola bamubba batya. Museveni mu kunnyonnyola bamubba batya kwe kukugamba nti bapulintinga ne babuteekamu. Naye nakugamba luli
Tinamukwano gwange gwe mmanyi kubatera okufuna tenders ezo eziprintinga obululu. Yagamba muzimu kwa affidavit ze basoyalinga buli gwe bawa tenda okuprintinga obululu asoyalinga affidavit n'agisaako n'omukono. Ebimu ku buwaayiro obulimu bugamba nti sijja kubuulira muntu yenna yadde buyinza bwonna yadde ekitongole kyonna nti bandagidde okuba obululu miliyoni emu. I will not disclose to anyone the number of ballot papers have been tendered to print. Ekyo kitegeeza ki nti akakiiko k'ebyokulonda ne gwe kawadde tenda bokka aba be bamanyi omuwendo gw'obululu bwakoze eki bwagenda okuba. Ojjukirako lwe bagenda okuba ssente mu Bank of Uganda ne baleeterako pellets endala nnya bbiri ze baleeterako ku ssente nga gwe bagamba okuba ssente yakuba nnyingi okusinga ze bamutuma n'abakuba obululu bwe batyo babukuba naye babukuba babuleeta batya era ani abuleeta ani alina obusobozi obwo. Museveni akimanyi bulungi nti aba National Unity Platform tebalina busobozi bufuna bululu kubanga bo sebaga batende kuba obululu era byabakama si waabwe bali eri naye Museveni akuteekateeka mu project iri gya kugambye Buganda for Museveni. Kyagulanyi nakugamba nga nkitegeeza nti tayinza kwongerako mubaka ya dogo ku babaka 57 balina okujjako okukola ki okutoolako. Kati Museveni ayagala kujustifyinga okutoolako nti Kyagulanyi abalu yafune miliyoni ezi ku mulundi guno akalulu kagenda kuvaayo nga Kyagulanyi alina miliyoni emu n'emitwalo aga. Museveni akugambye nti tokiraba emiliyoni yange gye eri gye yabba yamutuusa ku buli. Museveni akuteekateeka akuteekerateekera okulisiivinga obuwanguzi bwe by hook or crook. Era okkirize ni Museveni yawangudde mu butuufu kubanga babaka majja kumulangirira. Omuvuka gwe mbadde ntambula naye ku bodaboda ngambye Kyagulanyi tugenda muwa akalulu naye muzeyise wandagi olaba nga Kyagulanyi bamulangirira n'okuseka n'enseka. Ne mugamba Kyagulanyi enkuba kati etonnya muwadde kasinali yako nti enkuba kati etonnya. Omuntu n'agenda ku Polyfiber wali n'agula tanka enene nnyo yalita mutwalo gumu jjukire baako ekisaanikira waggulu n'atagiteekako olugogo okujja ku nnyumba kuteeka muno n'ateekako n'ekisaanikira n'akisseekako nga kisaanikidde naye n'agiteekawo enkuba weetonnyera amazzi tegayingira naye yakumatiza nti amazzi agagenda kujja mu nkuba enkuba n'embese naye tanka teriiko lugogo n'ekisaanikira kiki kisaanikire mwe musobola okujjamu amazzi yembeera Kyagulanyi gye yateekawo. Tewaliiwo lugogo lugenda kuwa amazzi be babatwola babayitamu abangi ennyo. Tewaliiwo lugogo lwonna baleeta mu tanka bw'eba enswa nnyingi nnyo zeezeeredde ekiswa zibuuka naye tetuyinaako nvubo egenda kuŋŋaanya nswa ezo. Ne bweba nseenene zolaba zino ennyingi zizunga mu kire nga ziringanga ekire ojogende gye bazikwatira ebweru oziraba nga ziringanga ekire naye bw'otatega mabaati gazisuula mu kiveera oba mu pipa ovaawo nga tolina nseenene yadde etya naye nga zibaddewo nnyingi. Kyagulanyi enseenene aziira mu bungi era kweziri zizunga naye wansi waliyo epipa. Kyagulanyi alina obukutiya enseenene zo mutugendo zipakira oba zigenda kukowa zigwawo mu busubi ate bukye ku makya buli ezifuna amaanyi yegenda. Kati Museveni akuteekateeka. Museveni ateeseteese mu bintu ebi akutegekedde akuteeseteese okulisiivinga obuwanguzi bwe oba atya. Ekyokubiri akuteeseteese okulisiivinga ekitta bantu singa onaagenda okwekalakaasa mu kalulu ako. Akugambye nti buli musirikale alina amasasi 100 mwaga. Kati gendayo ng'omanyi tife buli musirikale waffe alina amasasi 10 mwameka mwabiri. Kati ogenda kubivunaana ani kojjawa nalabyo n'obuma babuleese batandise obutestinga biki buno obuma bwe bagenda okukozesa mu kakiiko k'ebyokulonda. Waagenzeyo ku kakiiko k'ebyokulonda okujjayo voter location slip. Ndaba bali muzigaba tebatandise ozigaba
bazigaba mu areas bagambe zitandika nga 13 lero 19 watuuseeko gye bagigabira naye ogamba ogenda kawa Kyagulanyi omanyi wona alonde oba bakukyusiza dda wennondera wonna abaawo eyo voter location slip yejja okulaga wona agenda oyinza ogamba olondera bulijjo nga bakugyewo dda kati kye bakoze okimanyi bwe twakayana ennyo manyi twandika ffe tuliko bakayana ffe byaffe tubisa mu nkola ntubiwandiika bati tulinga abafoot soldier nti tukoma mu kwogera bwogezi nedda tubisa mu nkola n'okubiwandiika ntubiwandiika nga tusaba bongere polling stations bazaawule kati bagenze okukireeta buli baatimba tebakitulaga kati bakireese bazaawudde bakuliyetinze polling stations ezikola ki eziwerako kati abadde alondera ku kanisa wali bayinza okuba nga bakututte Kagoma kati olina kufuna eno voter ki location slip okulaba wawe nnondera ng'olondera kati bo bayimba buyimbi batambula butambuzi omuvuka gwendabye musanze kati bwayiise naye namulaba Bombo jo alina ekifaananyi kya Kyagulanyi kiriko peni kiriko maaka eya green awandiiseko 15 neno 15 akikutte bwati ye arotatinga kugamba yefudde omanyi buno obuntu bwemutera okuba nabo oburotatinga bwe buti so nabeerako nga wano nga tukakwatirako twabukwatirangako videos nga twogera ye kaye ya rotatinga yetoola bwati 360 kyukamu 360 awo yekka okuva ku makya saawa emu ali bwayisaawo kakyuka gyayagala bwati kati era muyiseeko nzizemu nakamutako emirundi 3 olwaliro naye nga namulaba Bombo abantu no bamuweera ddala ssente oyo namulaba Bombo jo simanyi yajjidde mu mmotoka oba atambuza bigere okutuuka awe bwayisa olwaleero naye okwagala omwana oyo kwalina gwe Kyagulanyi gwe bakulaze okuyingiza otya mu kabokisi kufulumemu byabakama abe nga takyalina kyakkola alangirire Erias Lukwago wano e Kampala tebamulangirira kubanga gwe baagala Museveni tebamwagalangako bamulangirira kubanga bagenda tuuka mu kabokisi ngeri Erias Lukwago alina emitwalo 18 ng'owaabwe waddako alina emitwalo egi kati ku mulundi guno kiyinza okusobokera nabo tubba nga Erias Lukwago afunye kwasa kuluna ekibimba kigenda kutegula nga uliriza nga Erias Lukwago afunye emitwalo gye 10 nga bali mwezi alina 9 owa NRM okufune 13 tujja kuba kyangu nnyo wonna wabadde osinzira okubeera nga otulaba ne Ssentamu Mukasa Sewandagi tugenda kumawano Sewandagi leero weewaawo tujja kutandikira awo naye bagambe abalina ebizibu ku ttaka enamba y'essimu speed 0702 43 88 52 kale tukomye wano olwaleero tutandikira olunaku olulala akuuma atakumira mpeera wangala ennyo Ssaabasajja Kabaka